Wano mu Uganda kafuuka akalombolombo eri ab'enzikiriza ezisuusuuta Kristo ng'omwana wa Katonda abeegattira mu kago gwabwe gwa Uganda Joint Christian Council okutambuza ekkubo ly'omusaalaba eryawamu ku lunaku olwokutaano olutukuvu. Okutambuza ekkubo ly'omusaalaba era kukoleddwa olwaleero ng'abakulembeze ab'enzikiriza ez'enjawulo basimbudde okuva mu masinzizo ag'enjawulo okukuŋŋaanira wano ku kisaawe kya Old Kampala. Ssaabalabirizi Kanisa ya Uganda Stephen Kaziimba Mugalu yakulembedde Abakristaayo okuva ku kanisa y'abatukuvu bonna e Nakasero okutuukira ddala e Kampala mukadde. Homosexuality. Something that even the list of the animals, the lights cannot do. The male cockroach knows a female cockroach. The female rat knows a male rat. But what's wrong with human beings who cannot differentiate between a woman and a man? God wants to forgive people. Even if it's like that. Ssaabalabirizi Muzeeyi akulembedde Abasoddokisi okujja wano ku Old Kampala. Ssaabasumba Ssemogerere akulembeddemu Abakristu okuva ku Ekereziya Lutikko e Lubaga okutuukira ddala wano e Kampala mukadde. Okusinza ku olwaleero kukulembeddwa Ssaabalabirizi Stephen Kaziimba Mugalu. Ono asomoozezza bannayuganda okufaayo ku mize ng'obubbi n'obutalumirirwa balala ebyekiise mu nsi. So allow your friend to also do business. And this time is a time to ask for forgiveness and to give forgiveness. Even those that go and pickpocket, may you receive the forgiveness of the Lord. Even those that are corrupt and they are selfish. There are those who eat, they eat, and even the stomachs go extended, and they are selfish all the way. This is the time to think about the common person. This is the time that Jesus will have mercy on us. That those who are still practicing homosexuality have forgotten to do mercy. Even as the motto of this nation states, for God and my country. But we've forgotten and we've said for God and my stomach. And we are a selfish lot. That's why it's out of corruption. People want to enrich themselves. Lyetabwamu enzikiriza ezisusuta Kristo omuli ey'Abakristo, ey'Abakristaayo ate n'ey'Abasoddokisi.